wallahi tujja kulekebwa bwannamuligina. Laisa maana anisun wala jalis, nga tetulina jalisun atula kumpi wetuli, wala anisun wadde atubeesabeesa. Summa ebyo nanga bimaze okubeerawo, nusalu an amalina fi dduniya, tigenda okuddirira kubuuzibwa. Yunus, kubuuzibwa ku biki bye mwakoledde mu nsi wano wetuli. Ojja kubuuzibwa biki bye wakoze mu nsi. Wanamkuth, Allah yamanya ekiseera kye tujja okumalawo. Imma fi hufratin min hufari niran, nga we bakulese bakulese mu kinnya mu binnya by'omuliro. Olya raha naye raha eyinza okukomekerereza mu kinnya mu binnya by'omuliro. Lyalaifa lyakuganye naye bajja kukulekawo, naye bandikuleka mu kinnya mu binnya by'omuliro mu mbeera eyo gy'olimu ey'obwogo. Wa imma fi rawdatin min riyadi aljinan, ati wali abajja okusigala mu bwannamuligina naye nga bali mu kifo ekitone nnyo mu bifo by'omujjana. Nasalullaha an yaj'alana minhum. Thumma ba'da dhalik, olugendo terunnakoma. Fumitiriza kuwolaga, toyina nsonga lwaki okaluba omutima, tewaliwo nsonga. Fumitiriza kuwolaga, ojja kukyusa mutima, gujja kugonda. Thumma ba'da dhalik, oluvanyuma lw'ebyo nakhuruju wa nuhshar, ati Allah atuggyeyo wansi eyo atuzukize. Wanakifu fi yaumin, tuyimirire mu biseera shadidu lharri, ebiyitirivu byokwokya. Shadidu ziham, ebiyitirivu bya congestion. Thumma ba'da dhalik, olowooza nno byawedde muganda wange, namurru ala sirat, otulabe nga tuboyana nga tuyita ku sirata, ku lutindo oluli waggulu w'omuliro jahannam. Abalanga bayitamu bwe bagwayo ne baddayo ewatandikira, alawe bayitako bwe bavula lwa bikolwa byaffe. Wa in minkum illa wariduha, teriyo mumwa kutajja kuyitawo. Wayumaru bina, enkoma ebya byonna Allah aragire nga aragira babikole ffe. Imma ila aljannati, nasalu llaha aljanna, Allah agenda kulagira baragidde eyo yonna nga tuyiseeyo, waliwo abagenda okukeremekereza nga bali mu janna ya Allah. Wa imma ila nnar, ati waliwo Allah bagenda okulagira taataabo mubatwale mu muliro. Na'udhu billahi minan nar.